yo njogere eri egwanga nga setitiride kubanga nchimani nti era ne bwenatya amazima gajavayo muguru amazima ga Katonda muguru nga nkutte ekitabo kitukuvu kino Bible Kayanja musiyazi era siyazi abana bangi nanga nsiya yansiyaga wakana ntasiyaga tisimu siyazi ngoinayo mutabaniwo ngoinayo muganda mujeyo mutwalo mukebere akabino labo olabe mujeyo mutwalo mukebere kababere bameka ona siyaga abakirina asiyaga aba security asiyaga abayimbi asiyaga abadansa asiyaga abapastor abali abo bonna abalala abatoto tabala tayina kya sosola nga nkutte ekitabo kino byenjogera bitufu Gwagama nti bichamu nawe njagara oyimirire lwaki nze bujulizi mugama mulete video owayi nze bujulizi nze gwachitusaako nzayi musenjogere amanya bampita Daudi Kalemwa David abamuge bankazezaako kumwabira bi ya post aka Davie obulamu bulungi kuluni tusayiso balaba era njo video bade butambula nalabya katambiko nalabya katambiko we oyina omukuru amanyikidwa nga Pastor Kayanja wo witness nga taina byakukola nawe amanya ne dobozi abanda bana bampuliriza Bayichi Mapengo tata wa Kayimane wango yesebo tutandike nawe njaga osinzire wano tanse kwanga oligambe kitufu osinzira kubye twalabye ekisokera ddala nga tuvudde ku bya TikTok bitwale postinga olwalero ensonga endeese abantu laba ab'emikwano ab'enganda n'abadde batumanyi enganda era mu kino ekitabo ekitukuvu omusajja Robert Kayanja alikutta abavubuka ab'enkya ab'omulembe oguddako z'ensonga engambisa ekyo nti ndabye bannange bangi nga babasiba Nebanange bangi nga babatta nebana bangi nnyo ne kati sawaka bitwogerera bebakyakolako ebyo ekisiru kubanga te lunaku ze nasinga tya ku myaka 15 ninda omusajja omukulu nga jemu engoye nandaga obwerere bwe ani Robert Kayanja walosa birayo fetwagendayo kuba wasigadde bade babuza mugendayo mutya Olaba chache ezo buli muntu abagenze saba kunonya agenze kunonya mukama ate ebisesinga abantu bakozesa webasi bana bato nga muntu mukuru nga talina sente kubanga ze era dwagamba video ku myaka 15 sebo omuntu obato ina simu omwana ina abera wake wabwe walo ina myaka 15 15 kwa kati guno mwaka ngenda kukola myaka 2 mwesatu Waise miaka musavu mnana mkumwenda Ebanga lyonna ngaona agamba mbo chali muto yakasera kaba kazibu nyako kudamu nyonyole onyonyole mbu onyonyola bazadde ekigenda maso obo kyabano akuteekamu okutya yenga ye n'ebigambo byangamba nga akole kikolwa ekyo nga ntisa Nali wansi w'okutya kungi nnyo nti n'olunakunadde waka naye saagamba bazadde ensonga eyanzivigisizaayo mwala abaana ku TikTok ewedde the previous month nga abaana bakola batya baba bagenzeyo okwogera naye bwebagendayo okwogera naye yabakwata bukwasi nesaba kakati ne bakola batya babulera mukululoni leero wakuba Kwa bayi bagala bagendo okuwabira nga ffe twasooka munange twasooka kuwabira ffe polisi nyine eri awo ku kanisa ye polisi ne tusindika ku yodi Kampala te bali bagala tukwata bukwasi ne bakubira ati yesimu kati ntugambe ensonga zino we twate tweddukidde mu media ne twogera kuba mukulu ono wakwa tuyise mu bwangu ne twatwaga ku tuye muzadde ngogo omu oba babiri ku baana bebakwata Naye uli ekyagamba Basadde gye bali waliyo mama Ligani, mama Smolopini, mama Heve, mama Peter bonna basadde abasinga ba Kosovo omu bebakwata abaana era nwe tugenda banifuna obudde ntubayita nabo bakunyonyola ensonga egi munnange 14 we nayingira minako Center Cathedral
era nze najiyingira ku baana abamu abali baagala obuyambi bw'essomero. Nga wawulidde ab'e Masaka bakwata ssente n'awa oyo omukyala gwe wawulidde. Kituufu ffenna abaana abasinga bagendayo eyo naddala abato twatunoonya Mukama na ku buyambi. Twagendayo nga tuzze kusaba Mukama. Olidde omuntu wakubuuza mbu wamaze ekyomusanvu ogenda kutandika ssomero ki? Timunange musumba siina. Nti kale oyo gwe batwali kodi nze nga gayogera gwe bayita Director Ivan aka Asidik ye administrator w'abaana bonna ku chachi ya Kayanja, nga muyita nga banteeka mu motoka nga ntandika ne bannange, omu gweta wafula Joshua n'omugenzi gwe bayita Mugabe David, omwana gwe baziikira mu chachi mwennyini gwe baleeta ne basabira mu chachi. Stress, trauma, oba bagiyita batya mu Luganda, oba ebirowoozo ebingi n'okutya. Munnange buli bubanga busibe. Kyova olaba kati ffe abaana abasinga bakivaamu bafa, babasiba, bagwa ddalu, oba si ekyovaayo n'okola otya n'oyogera ery'ensi. Wokusasula omwana omuntu tosobola kukwata ssente n'omukwata nti muwadde. Abuli era abalimbalimba nga ffe yatulimbalimba nti munno kati essomero nja kusasulira anti oludde watandise osasula essomero. Kwatayo zino kati omwana wa siniya wanu gw'osobola okukwata kakadde kamu n'emitwalo musanvu n'ozimuwa. Eyo si nsonga. Bangi batulabye nga tuweereza nze mbadde ku mataala munnango ndabira wano. Mbadde ku mataala n'ezo sikirini ze zabadde amuteyo scriptures. Ono gw'olaba munnange muyimbi akajja mukole n'ekivvulu. Tubadde emyaka mingi tetwajja kuva mu buto bwaffe mbu tuli awo tuve essaawa eno tetulinafuna chachi. Teri musumba yenna oba teri muntu yenna mukulembeze wa ddiini yatuyambye. Abula kino twavuddeyo tugambe ensi, tugambe n'abantu abakyakkirirayo, na buli omu alinayo omwana nti oba mulenzi baawo wa kika wa mikwano, funa obudde gwe mutwalo mugambe jangu ngende mu ddwaliro nkukebere. Olaba mukulu Roni, olaba mukulu Roni, ayi Mukama Katonda nga ndaba wansi w'olulimi lwange kirwatula byonna byenjogera temuli bulimba n'omulundi n'ogu n'ogumu. Nti nsobola okubaleetera n'omu ku bazadde nannyonnyola ensonga zino, nannyonnyola batya olugendo lutandika lutya okusinkana omukulu oyo. Wenkuteerayo ka recording wano akamu akajjuzi oyinza n'owakana nti era ddoboozi twajinze ng'era bagamba liri yasoose, nange ninayo recording eyange naye. Amanya n'eddoboozi Bayichi Mapengo, taata wa Kayima ne wango, ndayira mu linnya lya Katonda omulamu ow'eggulu owa Isirayiri nti bye ngenda okwogera mazima sikakiddwa era amazima nga bwe gaali ku Kayanja okutandika okunsiyaga. Yesebo mukulu Roni. Kati nze ngenda ku kanisa eyo mwaka gwali gwa 2010 waliyo ekivulu nga nze nalina ttiimu yange ya dansi, bali bagiyita Dance Together Uganda. Tugenda munaye ku stage awo tumaliriza okuzina okuweereza. Pasa Kanja yaliyo omu kubaddako kubanga ebivulu bibaawo badansa bayimba n'abayimbi, ye najja n'akola atya n'asaanikira n'abulira enjiri. Tumaliriza okuba ku stage tumusisinkana nga naye anaatera okujja, atugamba abavubuka muweereza bulungi nnyo, muli baawa kakati njala mufuke baweereza ba wano ne mugende musooke babaawe wali emicomo gy'eki gy'enkoko. Netugenda ne batuwa emicomo gy'enkoko. Oluvannyuma n'agamba yali akulira security we kapiteeni we n'amugamba nti abavubuka abo njagala singa njagala kubalaba mu ofiisi kubaleeta mu ofiisi. Kakati munnange olwakyenkeera ne batwala mu ofiisi era omuvubuka bali bamuyita Mutumba Johnson, n'atwala mu ofiisi awo. Okutuukayo nga tutudde awo ku reception ne batandika okutugamba munnange tugenda bayamba mugenda fuuka badansa ba wano.